Mutabani. Muse. Wajiba. Obenda kongo kona. Obenda zaayita. Tui ingire. Aha. Busonga butonoto ndi jato mbalini wano. Muse. Mungusa langa mungu. Mwee. Mwana wangi. Yangu wano. Muse ina uriba. Ato tuwe mnyu ugano tutule mungusana. Aha. Kukuno mungusana kuwala bila kodala. Wae za kasana nakamba njira. Muse. Uri uti ya. Nendi muna. Ula mburonji. Ase mburonji. Chichi. Wae buto wako yi za mwana wangi. Ula mbwe mbela. Mbela yoye mbi mungu. Wanga wana. Kono meya chankalanyi. Yoye mtusibi yangu. Chindese. Tulie yo. Tulie mburonji. Jensonge ndese wano mutabani. Nchimanyi goli mbitu bya mukuru wange. Nengamba kangende kwa mutabani wange James. Anyambe mumbera yonna. Siri mburonji. Baganda bo. Balu ala ala. Nyoko tali bulungi nako okulya tuwamata kawa mata kati mbadde nsaba mutabani obo ina yoko okulya konna kasente konno mpeyo ngenda ngiye onyambe mutabani siri bulungi ebintu bya muzeyi kitufu nze mbirimu na bintu ebya abantu nno abalowoza sibwe biri kubanze ondaba James ndi bya muzeyi nange mbibera mu nange nfuna salary ekiru kyo nache nino okukola muzeyi abaina okubanga mazo chikonfirminga. Kitufu. Nzinganze sesa lilao. Vyo na chichi mzee. Mbela ya chankara netia. Mzee inaulia kuka nguwini motoka. Kamuyeje wali ulina. Chichi abao. Ya lembila kupolisi. Ukuvele tu wako no mtu nafa. Ya lembila kupolisi. Ya guwao. Nenzi jake wa tatao. Anyambe kasenta asike kumukono. Tatao na angoba. Mwaboru ganda alo achite mutegera gana mzee na ako ne mzee. Tutegera gana angela family. Na yemu msimbi. Tetuli bulungi. Chofola wanga nzizo wano ne ngambo wai kangire kwa mtabani wange James. Ampati leo kankwati de mnange. Sobolo kufuna kukuli ya wakeyo. Mzee vyo nabiyo ngamba abitegere vya tata. Na ye mbeira anga bojiraba. Nange munda wabula minga James ne munda bao. Na ye sende sirina. Na ye chengeno kuruanako. Mbozi nze kukugira kwa na mzee. Uli mwari yonke bereli. Bereli mu. Kanjugere kwa na ye, ndabengu uva msuro kutete nkanya na hatu kutete nkanyi zaayo. Yeka chokola chi mzee. Mwana wange ntembe ya. Kato kutembe ibu tambla kutia. Mwana wange. Kutembe ibu funa muka senti katini katini buwe katika kunyachi ya. Nete muli magezi, te muli. Otu undachi. Ntembe ya ngoye. Don't you decide? Or to look at business in what you could be on Mugong? Nay, Baba, why don't you call Mugong of Richimunchiraba? Bunishimunchiraba and go to New Delhi. Cut your moon to white in a bench with Juzak. That's all that Zip Bamba Moody. Ah, over Castoma, what Jana Koma and Okwekamp Yoringa Kufrungata Kulang get the Natambrana again. Nay, Baba, Katikuchoga was the Tonda. Where were the Zabich? Ye wakoze yo sente mmeka. Ze sinalaba yo ya domule majogula. Tewali nomu yaze kugula. Tewali. Vayo. Yanda otule wali. Wano no tulo kunu. Tula wali. Chogamba kakulekera wano. Tewali nakasoma nomu yaze ko wano. Tewali ya denomu. Nono mukazi owomukono omulemu alina woteri atero tuwagira wano ku bintu ebingi tanajja. Sinnamulabako. Jobwe ddandi wano nsumagira nsumagize era nfuli anjagala nakwebaka. Kwebowa. Tewali bantu. Ne kale akavubuka akasiika chapati nako tekazze. Tekannaba. Wabula gulese ebisiraani byo. Naye bwa. Wasitule agasiraani bono ogaleeta mu bizinensi yange. Nze baba sina bisiraani. Kati weegaana ki? Kati negana chinza nzaganya abantu okujogula kati nze nandi byeguzizza. Okuva lwa wakwatamu ye baketi ya muogo. Ogambye toyinazo oguze nga ekendedde. Nee baba, muogo wamulese bwatyo. Muogo yenna obwedde olyamulye. Bwatyo bwe wabirese. Baketi yabadde mu makati saagala kuntabula. Nze baba sinalya ku muogo wo. Wabula najjirwa. Tonalya ku muogo oyo mpita musiru. Olowooza simanje we namulese yenkana. Nikati baba oyo muoga akawa nyinzo mulya yenna. Muoga akola ki? Wamutegedde otya nti akawa oba tonna mulyako. Wamutegedde otya kantu gwe. Baba, nalideko kamu. Wamutegedde otya? Nange, nalideko kamu. Kamu
munga bucket na jira sema katiri yonekiride. Neba wanao ya gara nyoku yomba. Kaugo kamuke kakozechi. Ebisira nibyo biremeseza business yango kutambula kati otaddeko nokulyanga akasanyi na kusobola gwe ndeka ko bisirani ze sirina bisirani wetereze simaina muntu kyaba akola bannayi nonyerezo buzibu we buvanze sirina bisirani nze ndiko omulogo kati nawe ndiko nawe akasanyi we twandifunya oli abuli zaki zabakazi zabasajja zabakazi zintembeya endoza mzee kubana eje emirimo ogiraba ndaba nagote kujja kukolera wali nonyezayo omulimo nga deire kubaka kengo yabantu bagula olugoye namala omwaka mulamu nga tazze mugula lugoye nze ndwa ogula olugoye kati ngadda mubiri wa mwana wange tuleko ku bintu ng'ebyokulya bwe bityo minzo kubanga tebyo bitambula tambula okusinga neze engoye andi kakati engoye zo ziraba saali ganye n'olaba neze engoye nina omugagi yazimba nyenge na nenonyaka ekikumi Nenye tufuna chendi sabana, nenye mudiza capital way. Nengo ezotembe ya sizizo. Sizange. Nenye mtuwebe ya vilonji, temuso wala kula kula nanga kati okola bintuwe vitu mzee. Temuso wala kuda nguru. Evi ya darubo unavayo di. Ngochakole rumutu, baku wako kantu. Ato nakola chumina. Mzee cheta aga nono nyomu limo kuko. Anti ya umunangi mwana wangi, uwe mkusavira jemuso nyambe. Tugenda kuiya tulabe naye nga bera bw'ogiraba kono mesi nungi dola yesiba kati nenda tugenda kulaba tulabe masawo naye nga bera yosi nungi choboma nyamuze nenga nkusubiza ngenda gezaako nga bwe nsobola njogereko ne muzeita bwana abakirizera nja kuba nkubulira aho no zizza musubi kuba nge mumbuli ba ruganda ngenda kogera ne mugambe muzeiru nga bwe kinebwe nabe nga asubuka kuwayo kasente nkale naye Nkusubiza busubiza ndi nze okwogera naye nja kwogera naye naye simanyi kina ava wuwe kale kasitagwe n'obwongo oyogeddeko naye nja kwogera naye ndowooza tuyingira munda onywe kajuisi mwana wange sigenda kunywa kajuisi ngewakana lesebafa nkalamata wabula ky'oba okola nyambisayo ka transport osobole okutuuka kituufu muzeeyi naye mbeera si nnungi nga bwe nkunyonyodde naye Bongo ndo mtwaro kukolera. Kujja kunkolera neyanza nyune yanzege. Bujja kunkolera laba ndaze ntambuza na bigere. Watambuza bigere. Nera batembei mutambula. Mwana wangu. Kale mzee. Kale. Kale. Ye. Na batu dam. Kale mzee. Ye. Ani mulogo. Nze. Oyo sola mera simulota buli jonga ndoga. He. Bulijaka kazi kalogo. Aloga business yange yeye kati etandi sokula kulale na eyange yineko. Bukaba kakuloga nawe kaloge. He, tit for tat. Kaloge baba nkumanyi dulye dawalingo aloga. Ojukire twabelanga eri ku mizigo. Ngabuliwo muyomba munene ibango omugambo genda muloga nako kaloge. Byonna nabirowoza ko doloza singa sa kaloga dda. Ali chichi. Che chitali anange no musawo gwe nakozesanga edda nagenda okumunonyerezanga yasenguka hey singoloza samkola kodda ababa teweko yanze nina gwe mmanyi nina gwe mmanyi nagenda yongo musajja tampa natandika okumpa nayo banna bisobya ntya eddagala bye yampa omusajja natandika okunkuba ate nagenda okudda yonga kati abasaba sente nyingi asaba sente nyingi nene binnemerera sente ze nyingi kwenkana kyo asaba 5 omusanvu ne 10 kisinzira gwe kyobo yagala ekikulu ne bana abe kibiina babadde bammanja kaloni ka bwoyo nawe nsia obwo mu mitwalo 10 mbulira kaloni ne ngenda eh twali genzeeyo nawe kakazi n'okakolako omanyiyo bulungi manyiyo lekerawo okuvumaze bisirani Zenjira zenzidamu okujjayo bwenti zigenda ku solomi zonna ngenda zimuteekako omuntu gwejje mu kyalo yayagala okuzzaayo eba banonya sente tugende ekyo tekigenda kubeerawo naye ye yajja okuddayo ajja kuddayo eba bagwefuna sente tugende wamanno nayitanga naawe kati otandise okuddamu akategeera kanoonye sente ezo mala okumalayo kano kaloni akampuba anabulwa wanyo otuzi Na yeso lomera nino muzayo mchalo. Ye baba titi fotatu waba kuloga nawe mloge. Chechitufu. Ye waka nakasoria ya fumbi yeyochi. Kaunga na vinyewa. Wabula banange. Mwale meradalo kuyia. Manayo muntu alabi.
Ebinye wabiyo muina akantu ke mwatadde tadde muko. Tewali bili plain. She. Wabula banange. Kudoda ali wali emmanju kutoyi yetolodde yenna. Nemulemererwayo kunoga ebikolo okusula ko mu binyebwe ebyo. Ne baba tukwate doda ali kutoyi tumuteke munva. Olugezi gezi. Gendo ndetere mmale galia. N'amaziga nga agali mu kicupa togalekayo. Gulesi temunywa amaziga nga ag'omu kicupa agali mu kadalasi. Gonna gandeetere wano. Mwe munywa ag'okuluzzi. Owulira? Nina omuzzaayo mukyalo. Ekyo ŋŋenda kuzinoonya solomera nja zimuteekamu. Oba zifa zife naye nga nze mumaliddemu. Sure. Sobola kummanyira kutuuka ku ekyo. Gwe okulaakula n'enze ngangwa. Tekijja kusoboka. Akasattiro. Basattira.